omulundi ogusembyeyo Jackie tuba naye zibadde omulundi ogusembyeyo last admission gye tubadde naye zibadde zikumukkiriza mu weeks 7. bulijjo mwaba mujjanjaba bulijjo era ffe tubadde nga tujja tubeera naye bigambo by'okumubudaabuda. Yes. Kwekyo nsaba kwebaza amawulire bagabuuza omulambo guliwa nga tebakola ki tebaguyina naye mu mbeera eyo omukulu omuzira Kisabalamu bwe yajjira gamba tufunye opportunity era naye yajja amunoonya nga ageetinze concern omwana ono akola ki aliwa condition Jackie mwe yali abamulabako nga ebifaananyi bibalaga nga ali mu ddwaliro gye yasookera ne condition mukulu Balamu ka video ke bamukwata naye ng'ayogera naye ndowooza ensi yonna esobola okwerabira ku condition Jackie mwabadde akola ki mwabadde ali naye nga kyensobola okutegeeza nti tali bubi nnyo kuli okuba nti abadde takyalya takyakola ki abadde mu mbeera nnungi naye ng'era ali mu bulungi kuba tetusobola kukijjawo nti abadde mulwadde naye omulwadde yeetambuza tambula obulungi. Famire nga bwe tuzze tunyonnyola famire ya Jackie yazze nemutwala era nga kituufu tetumanyi naffe wawa we bamutadde kubanga rehabilitation center zino tezitera nnyo kwasanguza bintu byazo so bayinza okuba tebatubudde we bamututte naye nga twabawadde referral.